Bagateko bara yibamuzala yeka. Omwami oli yazala abaana abo mwoyo ye mulenzi omu. Omuwala yali eno yasigala eno yafumbirwa. Oyo yazala abaana babiri omuwala n'omuki n'omulenzi. Omulenzi yali Dubai. Yawereza emitwalo egyo. Omanyi no kyaba amaze emyaka 7. Omanyi kyaba mugamba. Soroza abakodomi bazale baziike kitaabwe. Ayo omuwala Mukama yamuwa ekisa nti yafumbirwa omusajja waategeera. Era omuko yajjanja taata n'amuziika mu kitiibwa. Naye ono yalekawo obwana omuwala yamenye kaki n'obwana. Kati abantu bwe bati olumu ajja nesanga ageze ebweru sente ziganye nasalawo nasiraanireyo okusinga okusiraanirawo. Naye nga mujjukiranga nti bajjajja babonaabona n'abuzzukulu bwabwe. Ate charity organization tezirabirira bwana. Sinabagirabayo erowooza negamba naye omukazi ono ng'alina abaana bangi abeerawo bati nobuziba churches balowooza naye batuufu kuba kwongera kulemaza abantu. Nze kankubuulire mulimu abalabe batonazi nga mubutuufu bwogenda kati byetwogera bino bw'anaabiraba ajja kusirikira efumiti zalabe ewaabwe eka. Waliwo abantu abalala tanatunda waabwe ng'ettaka lyabwe gyeriri bali kuyiika ngaaga oba 8 oba 10. Naye bw'abamu bali mu kibuga kati mu kyalo eriyo abaana nga 4 oba 5 balenzi bali kweri ettaka balima. Niyo basanga beekubira ku ttaka okwo naye ekyennaku nga bonna abalirimako tekuli ayina mmere. Era nga bw'otuukawo ogenda kugula akawunga mu kagoye gwe ageza okukyala. Ogula omuceere gwe ageza okukola ki? Kukyala. Nga neffene gw'omanyi gwe mwalyanga edda baamutema emiti ne bagyokyamu amanda ne bamutunda. Kumukutu kwetuli tweyanziza twenzege bali kukumira ku mukutu guno kyakabi nnyo bali kubanga mutulaba mwekumirako mugula data wammwe embeera nga musobola okubeera nga mwekumira ku mukutu guno. Tronaz Media amaya Tronaz ngandi ne mukyala Narujja atasoma eyagwa yakola ate lwasama waabwe ekyo sijja kyogera nze nkyeyogeredde wamma buzaako omulabi wa Tronaz Media. Olabi wa Tronaz Media nkwagala nnyo nekwebaza emirimu gye mukola. Yes. Nembeebaza okusubscribinga okusharinga naye nokukomentinga. Kyakabi nnyo. Kuba singa buli ebiri mu bikola no subscribinga no sharinga naye notakomentinga sane tumanyi bye tukola. Naye mu comment section zammwe mwe tujja biki bitulina okwongeramu amaanyi kyabasinga mulimu lwajja nga kyewayogeddeko wamukubiye bw'atagala bwadda nadda byantamba ebyo kale bikola kyokwo ne bayo eri gwokoonye yeekangana yeetagazaamu n'atereera. Olwo yagamba kale wali obadde oyogera ebibuuzi nga birungi kasita oyingidde mu byobufuzi ontamye. Naye bantu bategeere nti ebyobufuzi tolina w'obyewala tosobola. Development is politics. Anywhere you see developments, there is a politics. Omuntu yemu oba okyali awo ng'oscrollinga ng'agamba naawo nno yogedde n'ogamba ye. Anti kati nze kyemmaze okulaba abantu baagala nnyo yogere ye kyayagala. Yes, kyayagala kuwulira. Kakati ate mu byotayagala mwe muli ebikyusa ensi n'etereera. Naye kennyini tulina obyogerako. Oba obyagala oba tobyagala. Kitegeera tulina obikola ki obyogerako. Kiyiteko bw'onoddayo okwefumitiza odde okiddemu okinoonya okirabe ojja kitegeera. Naye nga byonna kye biri nze neebaza abakomentinga mutambuza omukutu gwaffe. Kyakabi nnyo. Mwebale nnyo mwebale ddala. Njagala okutwala omukisa guno okutumira mwenna nga muli baana bawala na balenzi kubanga ensi tekuba muwala na mulenzi musajja na mukazi
musajja n'omukazi. Aha. Ngenda mbatumirako nga mbagamba nti bwe nti abaana abawala mwenna buli alina jjajjaawe nga wamusuulira abaana n'omuleka n'ogamba bwai nze kanjira ndigida osiiba ku bagita asiba mu timeless. Bagita timeless. Waliwo timeless awo tebeera na budde tewali budde yo woyagalira wokola ki wobeererawo naye nga gwe jjajjaawe wamulekera abaana maama we wamulekera abaana n'ovaayo n'oyingira Kampala olw'okuba abasajja baba kuzaalamu tobalabako abaana abo ne babeereyo tebasoma tabalabako baba muzaalamu naye ng'okimanyi kereziya churches ebibiina ebiyamba ebyanakyewa ebyo charity okimanyi bigenda nga binoonya bebawa obuyambi nga bagamba bajjajja ojuzi nawulirako nga bayamba ba single mothers biki naye ng'omanyi ti nobasangawo obwana 10 bo babaze ku mukadde ono babuuza maama w'abaana bano ali luddawa ali Kampala bano maama wabo ali Kampala taata wabuno mutabani wange tetumanyi gye yadda ono yali agira n'akuba naye nga tebulina ngoye tanaba kuleeta ate munaye enkole ntya nange kasita bufuna ekiwogo ne bulya ne bwebaka nga bwebaka ebirala simanyi ani ayamba abantu abo obuuza ani ayamba mulabi wa Toners Media zijukira nayogerako tugenda ku groominga neglected and abandoned generation. Neglected and abandoned generation. Beba abaana bangi nno omwana ate nno balimu ebiti bibiri bisatu oba bina waliwo omuwala eyafuna olubuto omulenzi n'amusanga omuwala n'asanga n'omulenzi n'omuwala omulala n'amuga kale n'omwana wo tolimulabako mbwaggwe n'amutwala ekyotera n'akwata omwana n'amutwala ewaabwe e Masaka oba e Bugerere n'amusuulira nnyina n'abeereyo omwana oyo n'abonaabona naye nga taata gy'ali yandyetaze okuyamba ki omwana oyo naye mu kubanga baafunamu obutakkaanya omwana oyo abonaabona lwakuba maama yakola okusalawo okutalina buvunaanyizibwa okutalina buki buvunaanyizibwa neebaayo omuwala eyafuna olubuto n'agamba omulenzi ndi lubuto lwo omulenzi n'amugamba nze siri wiringi kuzaalamu gwomanyi lubuto nze byange tebyalimu kuzaala byali byakubeera naawe kati ono neyeesanga nga tasobola kujjamu mwana lubuto n'aluzaala wakati mu kuluzaala n'ayagala mbadde nkugamba nti abantu abo balimu ebiti 4 n'akamenyako 2 ono yeegaana oli yamusanga namuwala n'amugasa tojja nakola ku mwana aliyo omukwate kati waliyo n'omulala ng'abadde mu bibyo byakucakala abo be bangi natuka n'agana naye njagalayo omwana n'alufuna nga ye ayagalayo omwana naye nga ye talina pulaani egenda kwererera ki omwana asubira gye yakulira olwokuba baamukuza bakyalina obudde obukuza n'aliwa ono wuwe naye n'amuzaala n'amukola ki n'amubawa kati owookuna yonna ali wa mwami Toners bw'atuuka n'azaalawo abaana be 2 3 nagani lwaki sitandika kwekolera kangende nkole osanga yadduse ogenda omutandika omunoonyaako ng'abaana yabaleka namukaaka ali Saudi yatuuka dda ku Bwakadaama ali Saudi abamu nno abaana abo bonna b'ebiti ebina bonna babonaabona nati nze nagamba nti Ministry of Gender eminisita yamwe yani ow'abaana Balamu eminisita wamwe Balamu
ne Ministry of Gender. Abaana bano abaweebwa passports na bikyogenda ebweru okukola bandibadde basookanga kubanoonyerezaako ina abaana obalekedde ani obaleseewa ye gwe babalekedde abasobola ali mu mbeera ki kubanga companies zonna eziweereddwa amabaluwa zikkiriza okutwala abantu ebweru abaana abo zibajjako ssente newesanga ng'abaana abo batunziza ne bakadde baabwe obutaka mazima babakolereko ebintu bagende ki ebweru kati bw'atuuka ebweru e Saudi ensi y'ebirooto byabwe teringa bwe balowooza e Saudi bamusasula guno omwezi January February March tebamuwa bwe babakola omwana buuza bakadaama abo mulimu emyezi gye babalumira ddala ne batabasasula kati omukadde ono yaleka atunze akataka ne bamulekera abaana ojja newesanga ng'asigaza obusungu nadda ku baana abo n'abalangira ono nyammwe yagenda kuzunga Bulaaya kitamwaya kati addira ebizibu bye byonna n'abikuba abaki abaana so singa Ministry of Gender ye bagiyita batya eyabbalamu si ewa gender yew'abaana anti eyo ministry yonna wamma omulabi wa Tonas ojja tuwabula nanyinza Oluganda n'Oluzungu byantabula nabagamba manyi okwebulako neneenoonya bwenoonya kakati ministry ezo zombi ey'abaana n'eri ey'ekikula ky'abantu esigala y'emu naye ono abeera state w'abaana be bamanyi anti babeera basatu kati baani tugambye ffe nti ono yew'abaana ate eno y'ekikula ky'abantu mwakikola ekyo ba social media mwemuni mumutuuma ekyo Ministry of Gender gamba nti erinamu departments okitegeera bweba eri Ministry of Gender, Labour and Social Development kakati omwe muli ba CDOs mwe muli bano ab'ensonga z'abaana naye kati ffe kyemmanyi nze Ministry of Gender gyemmanyi ye eri ku program za government UILP ssente z'abavubuka UWEP ssente z'abakyala ebyo bwe bityo nze gyemmanyi era yekwasaganya program y'abo abagenda ebweru anti Labour mwekali kakati batuule abaana abalekeddwa mu byalo mu bakadde charity organizations ziyambye bakadde bokka tezirowooza ku baana abo si be babazaala abakadde be babazaala abazaala gye bali abaana bano babajjuza zifoomu ezo okgenda ebweru next of kin atekako boyfriend omupya gwe yafunye eggulo nno nga buli kyamugamba kyonna asobola n'alya ssente zonna naye ng'abaana bali eri babonabona n'okusoma tebakola ki sirina akawala n'engoye tebalina kawala ke nali nkola nako atuuka ne kabanga kagala gende bweru naye bamanyi basooka kwekyanga obadde okola tayagala kugamba maama we najja n'angamba mwanange simtegeera biki ne mugamba alina bintu byabadde agoba aŋŋambye yakugambye naye nzize nkugambe ko nze teriwali buzibu n'agenda naye yalina omulenzi nze ngamba laba naye omulenzi yalya ssente zonna nadda nga talina kakutte mu ngalo genda kusanga nnyina ng'amugamba waayo omugudi yakomawo n'angamba yakomawo naye abaana abawala tuzaale buzaazi tuteekaawo naye ekyo yakomawo talina yadde 10 konze kiki nti yakuba tayagala binga naye nze nkiraba oli omulenzi gwe wagamba yalya ssente ezo bwatekako nga next of kin ne babasaba ennamba z'amasimu ssente kwe zinaakola ki kwe zinaagenda awayo ya mulenzi era n'akutegeeza maama we gwe yalekera abaana ye tamwesiga nyoka yakulera mu lubuto
tomwesiga kituufu naffe bamama tulimu abayaaye bangi bavudde batuuse okomawo nga tebakyakolagana n'abamaama baabwe bangi bamaama gye bali abaana bange obaleze bubi ebyo nno bireke nga nesente esalawo maama azifune maama n'ataweerera abaana ba muwala waali ebweru n'aweerera abaabatabani babatamuwa yadde ebibiri bano abonaakola ne babeerawo n'atuuka namugamba maama bale njagala nkomyewo nga nina akapoloti abaana bange nsobole obbalera sente n'aziwola bannyina batabani be n'aziwa abo ate nandikoze ntya ng'ali wali nga kati nadda nga abaana be tebasomye akapoloti takaguze abo bamaama nabo gye bali kati bw'afuna kyansi eddayo omulundi ogwokubiri aba tayagala kumanya aba tayagala kukola ki kumanya naye ogwo gwonna mulimu gwa genda ne Kennedy department yani ya balamu abaana abo tunaabe nga tutaasa neglected and abandoned generation abalala bali muno mu Uganda mwennyini yazaala omwana ne bamwegaana n'amukwata n'amuleka ewaabwe nana abamu babalekera bamaama mwe mukyalinamu kumaanyi naye mulimu ababatwalira bajjajja baabwe kubanga jjajja gwakoze ki ani alina amaanyi mwe bamaama mukyalinamu nze mulabi wa Tonazi Media nze ndi jjajja atalera atasitula ataweeka sirera sisitula siweeka mu baana bange ab'obuwala n'ab'obulenzi oyo atuulanga awo ne mubanja azaalira omuzzukulu aleeta endere batunga bakamba bwemba sikubanjanga kumpa muzzukulu mama akaana kati ngono mama waffe Kifa Mike yabadde abanja akaano yabadde akaagala naye ng'akaagala lwaki ni Kifa Mike yabadde amuzimbira waakola ki wabeera n'omulabirira ng'ayagala abeereko n'akazzukulu kajja okubeera nako kubanga ono abadde amulabirira ate bambi talina baana bali awo bwana bubiri oyo asobola okulera omuzzukulu neffe munnaffe be baatuma eddaziini netuna ne tubeerera single handedly tompa muzzukulu wo mwana wo weererere omwana wo otegeere omwana bwamenya weererere omwana wo obeere n'obuvunaanyizibwa lwaki eggwanga terikyalina buvunaanyizibwa toweekanga mwe kulaga baana abo nti ojja mubeererawo mu buli mbeera zaala leeta nze nakugamba wano nazaala abaana nezaala ne balansi nazaala nezaala n'obuwakatirwa buno manye Juni erya bwayise tubanye okuteekako buno bubayita obwebindu kati nze nazaala abaana ne baggwamu nezaala n'obwali busigalidde obwebindu omaye wagenda noyogera ekigambo kya bwebindu nenga nenkinoonya internet nagisiibako lunaku lulamba ne bakubulira obwebindu babundeetera bandetera akantu nga kaliko obuntu nga bugendeyo bwe bwebindu kati nze nazaala abaana ne baggwamu nezaala n'obwebindu okitegeera bannange bannyinaze mbagamba bwe nti bw'oba omanyi tonaba togeza okukola ki lwaki ozaala omwana gugenda kubonyaabona omubiri gubanja gumuwa demand eyagala sex kati ate ebiva mu sex kuzaala kati kikyomugaana ku byombi yes ateekeko kufulu omubiri agukola atya awo singa obaddewo omulala yandikinziriddemu naye kankireke akola atya ne mu comment section netujja ku meeting eyo mutubuuli kubanga wetugenda mu family planning bannaddiini bazivumirira okiwulira bwe bazivumirira mwe muvudde abo abaana abalekeddwa ettayo batyo jjajja waali naye waali takyalina nnyo maanyi gagenda kwerega bana baana bo kulima gwe yakukuza yalimanga yalina amaanyi kati nze olwayo bwe nkutwala ku maama wange mukazi abadde mulima muli omukyatabulwamu yadde olukumi noga nti talina lumusende ng'abaamu n'ekkumi lye wano ng'alima ebibye
n'amaana apakasaayo afune muki sente ebyo ebituukira n'atunda niyo olwaleero takyasobola kusira asituka akekejjana kati nga nkeera enkya nalujja nga nkwata omwana wange nze kati nno nnakoma kwanze naga njagala mpeza emyaka 35 nga nzigaddewo okuzaala era bwe kyali nagenda okweza 35 nga ebyokuzaala mbikoze eki mbimaze kati omwana wange bwengebeza abazzukulu nga bakwata nga batwale wa maama wange yaba musaba oli jjajja tasobola abagoba nga ggwe ani bali eki bwe tugula okutwalya mama omulabirira aliisa abaana bo takifaako ani yo jjajja yeta kifaako akati family zitalina buvunaanyizibwa ze ziri mu eyo embeera abaana babonaabona nina mukwano gwange mwannyina tatta waabwe yabazaala ono maama waabwe mulala nono maama waabwe mulala naye kati abali waka maama waabwe ali waka waliwo omulenzi alina abazzukulu abaleeta wakaawo kati omuwala yafumbirwa kati omuwala taweereza nnyina kintu kyonna kubanga bano abazzukulu abaana babirya kituufu nedda mulabi wa Tonazi Media eryo tima abaana ab'obulenzi ebiseera ebisinga mwe mulowooza nti abaana ab'obuwala be balina okulabirira mmwe era ogera n'omulaba nga siisi nina muno obuzibu bwa mitwalo 10 oba mulowooza tuzijjawa mwe mulina amakubo mangi abakazi twadiba ne tusiraana awo kubawo nnyo twadiba wama ne tusiraana tebakyatuwa mukimanyi nze nga nze nkimanyi kibategeeze n'abalala bakimanyi kubanga tubagamba tebakkiriza nze nga nze nkimanyi nti nadiba sikyalina sobola kumpa mitwalo gye5 kati wali abali abato 5 gyange ngyenoonyereza nenjikola mu maanyi kati 5 gyange nemanya nti mama wange ngenda muwaako omuki mutwalo ebizibu byange nsigaze enagyange bimala kati gwe mwannyinaze oyagala nzirire enagyange muwaka pulaani yange nkuteekemu nga naawe oli omu ku ebyo bye nnina okukolako ku bizibu byo nga naye ali omu ku bizibu byo abaana abalenzi mu biwaka pulaani zaffe tulina okukolako nze tobangamu mwannyinaze toliimu kakasa abaana abawala bonna nti mwadiba twadiba bakitegeere buli lwozaala omwana otandika omwerabirira weetiikinga nadiba kati tugenda kubayita okitegeera nadiba ye nadiba si buno obunyonyi bwennadibanga naye buli lwobanga weerabiriridde abaana nga jjukira abaana bano babantu bameka 2 taata ne maama kati gwe maama buli lwosalawo nti ogenda kuyimirira n'abaana bo wadiba oyo omwana muwala gwe nkugamba bwakeera ku makya nga ina nga awulira muli mutuufu omutima gwagala kuweereza maama omanyi kyakola addira ng'afumba ettooke lye ng'alikuba mu ddiishi ng'akuba akanyama ke ng'akuba mu ddiishi ng'akwata ensawo ye ng'agenda ewa maama we ng'alina mmere enfumbe eyokya atukale maama olyota ndi bulungi bitambula bitete bagundi bali ludda nti bagenzeko ku luzzi eyo bandete n'enku biki ng'amugamba ng'amuleetera amazzi ng'anaaba mu ngalo mujjulira emmere awo ng'alya addishiza n'okuddayo nazo eryo tima mukominisiti ate nnyo nti olumu tubyogera tuba n'obusungu yes naye abaana abalenzi bamenya omulabi wa Tonazi ng'oli awo olinako ewammwe omwana omulenzi gw'omwobuwala ng'omulenzi mwannyoko omukaabira 2 agakuwa weesuneko eva omulenzi akaabira 2 ng'ayagala gw'omuwala ogakole ki ogamuwe oba oyogera lwakuba oyogera oludda lukazi naye nedda bonna njogera eri omwana ow'obulenzi nga ye yamenyeka ng'alina gwannyina guzaala bwe guyiwa waka yalabirira abaana bonna abali awaka ng'omulenzi yakafiiramu nagamba mwannyina zanzirako ne mugamba twali tuli mu waka lumu nga tuli awo ffenna nga mwannyinaze weebale nnyo weebalire ddala nangamba kiki ne mugamba omulimu ogukoze nze kati sirina mmanja mbw ate lwaki naabanga obazadde
benandiza dikatate munaddamu mu ngambe waye kikiwa baki nga to aba yongeza ku mwana za ku mwana kiki nga manyoko yazadde abatuma manya ga kikacha yamanyi akati byonna biri abo naye obutonde bw'abantu eri abantu abatalina buvunaanyizibwa nga tasaasira talumirirwa talowooza kuba omuntu alowooza omwana ono gw'oleeta mu nsi bw'omuleeta agenda kukula atya mazima omwana oyo akuzaabonaabona ng'alangirwa ye mwana alina omutima kati ogusibye ye mwana kati asalawo n'akola ekintu nga kya butima naye talinaamu kwagala kwe yafuna tebimuluma era tabyejjusa kubanga teyafuna mukwano gwa maama teyafuna mukwano gwa taata teyafuna mukwano gwa bakojja teyafuna mukwano gwa kika wano wamuleka bamulangira n'akula nga ayagala kulwanyisa ekyo ky'okumulangira kikole ki naye taata woono ye ali luddawa mbabeereyo mu kibuga adigidde budigizi ate nyina munnaye yagendeeyo ku nnyanja anoonya ssente aye tezibeerayo tezibeerayo mu butabeerayo ne weesanga nga zikoze eki alemeddeyo ninako yagenda e Dubai taata we yafa ne bamugamba afudde yabaga sijja kujja muziike n'abaweereza $5,000 egya Uganda anti abawadde amabuga taata wa muziisi keesa ani agenda ojjugula bagatteko bamuzaala yekka omwami oli yazaala abaana abo oyo ye mulenzi omu omuwala yali eno yasigala eno yafumbirwa oyo yazaala abaana babiri omuwala n'omuki omulenzi yali e Dubai yaweereza $1,000 egyo omanyi no kyaba amazeeyo emyaka 7 omanyi kyaba mugamba solooza abakodomi bazaale baziike kitaabwe aye omuwala Mukama yamuwa ekisa nti yafumbirwa omusajja we ategeera era omuko yajjanjaba taata n'amuziika mu kitiibwa naye ono yalekawoyo obwana omuwala yamenye kaki n'obwana kati abantu bwe bati olumu ajja neesanga agenza ebweru sente ziganyina asalawo n'asiraanira eyo okusinga okusiraanirawo naye nga mujjukiranga nti bajjajja babonaabona n'abuzzukulu bwabwe ate charity organization tezirabirira bwana sinabagirabayo erowooza negamba naye omukazi ono ng'alina abaana bangi abeerawo bati nobweziba churches balowooza naye batuufu kuba kwongera kulemaza abantu nze kankubuulire mulimu abalabe batonazi nga mubutuufu bwogenda kati byetwogera bino bw'anaabiraba ajja kusirikira nti zalabe ewaabwe eka waliwo abantu abalala talinatunda waabwe ng'ettaka lyabwe gyeriri bali kuyiika ngaaga oba 8 oba 10 naye bw'abamu bali mu kibuga kati mu kyalo eriyo abaana nga 4 oba 5 balenzi bali kweri ettaka balima niyo basanga beekubira ku ttaka okwo naye ekyennaku nga bonna abalirimako tekuli ayina mmere era nga bw'otuukawo ogenda kugula akawunga mu kagoye gwe agenza okukyala ogula omuceere gwe agenza okukola ki nga neffene gw'omanyi gwe mwalyanga edda baamutema emiti ne bagyokyamu amanda ne bamutunda nobabuuza omuti twagutunda twaguguza gwe kati ono bw'atunda guno omuwafu ng'oli atunda omukookoowo ebyo bye balimu n'otuukayo nga ne sabbuuni tamulina ne sukaali tamukola ki tamulina wabula alinze gwe mwannyina ava e Kampala n'akasimu nina no sirina kasimu naye nga balaba neiba abali ku byalo bagaggawadde emmwanyi bagirima bagitula naye ayina emmwanyi naye emmwanyi ekookolimye tasobola kufuna bwongo busaayira mmwanyi emmwanyi eyeddemu ekole ki ayagala omuwa essukaali gwali e Kampala mwannyina otwale sabbuuni omuwa akasimu omuwa olugweye oleete ebbaafu n'ekidomola bw'otamwana tagakukuluma ate bw'alwala gw'ogenda omujjanja bandi mulwadde anti sina zigenda mu ddwaliro ali ku ttaka lyayiikaaga talina mmere gy'alya nobweba yiikeemu talina mmere gy'alya bw'otuuka mu nnimiro buzaabi bana napangisa oyo
season 4 oli na mpangisa 2 sente taina yadde 10 ne mwasula kayumba ke mwatekawo ke kotakongera ko yadda erangi omulabe wa Tronaz Media era nabuuza wano nti ogwo omulimu gw'okusomesa mindset gwaba CDO gwa Ministry of Gender ogambe social development naye eri mu gender kati gender no ne bateekako branches wasi zisomesa abantu okukyusa mindset zaabwe ani atakola banaamutuwulira mu comment section kubanga bw'ogamba nti abakadde abalina abaana abakadde bakyasobola kulabirira baana abo nga baba balekera mu bitundu ebyo temuliyo ba CDO tewali kitundu kitayina kwero si kwennyini kuliko akwina okukwasaganya abaana vice wa chairman yavunanyizibwako abaana mu kitundu naye bakyabimanyi nti guno gwe mulimu gwange buuza kumala galonda tulondesa excitement tugane tulonda with excitement nolonda ndatalina mulamwa okitegeera naye nga oyo yalina okuripotinga abaana abo ku byalo najje wa CDO we n'amuripotingira nti waliwo abaana wali ew'omukadde naye twandinoonyeza ababazaala bali luddawa abaana tebasoma abaana abasiiba wali bali bwereere abaana bamu abafunye emize abapaala ku byalo abafuusa ekizibu chairman vice chairman talipootinze baana abo wa CDO kugenda wa mukadde kunoonyereza bwe bali Saudi company kye yabatwala afune simu ayogereko nabo abaana bano be mwalekera omukadde ani avunaanyizibwa awo wenyini wetuli sente zo z'okola ani azifuna ajja yamba abaana bano ajja alabirira abaana bano ebyo ebibulamu omukadde abaana tabasobola ebyo ebibulamu chairman ku kyalo vice we omukadde amenyeka n'abaana yalonze excitement chairman n'akakiiko waliwo juzi nabadde mu kyalo taata wange n'aŋŋamba gwe manyi taata wange buli omwali ludda lulwe ng'oli ludda luno ndi ludda lwange naye ali ludda lulwe n'aŋŋamba yayonoona embeera yoyo kitaawo gw'oyagala okusinga nze taata wange Museveni bwe yayonoona system koze yagyonoona atya taata wo Museveni yayonoona system ero siruli yalondanga nga buli muntu bamusimba kuki ku mugongo ne kati kye taata we yajja n'agamba chairman bamulonda alonde bakola nabo chairman bw'aba omubbi alonda babbi banne bw'aba omufere alonda bafere ki banne bw'aba bulooka agenda kwenda kakiko nga bonna baki babulooka bw'aba amabaala beebo ne mubuuza system y'erosi wagitegeera ku mulembe gwani n'ayita bawawona ekikulu mwana gwe oyogera nnyo nze nenga alimba njogera nnyo mbuuza ama mulayo tonazi njogera nnyo mbuuza yali alimba nange mbuuza gwe njogera nnyo comment section munatumutu kakati ekituufu kiri nti ero si wansi ku byalo zaafa mazima osanga vice chairman nga n'omulimu gwe tagumanyi kyekiri kye nakubuuza nga ne bw'omuripotingira kati batugenda kola tutya tova olaba olumu taata ebintu ebimu babimunenya ng'ate bituufu mulimu ekibulamu baawe bwa ministry bawa ministries abamu baba babulamu oba be batasomesebwa biki balina kukola wayogerako ku kintu ku nsonga twayogera ku nsonga ya sensitization abantu babulamu okusomesebwa omusajja eyakola mu ministry ye n'akola local government nze mwami gwayo appreciate you paka lwolifa oba paka nange lwendiziba omuki omumwa owekiwatule mwami bidandisali mwami bidandisali ng'ali mu local government bwe lwamalanga okulonda sekita zonna ng'aziwa emisomo rules biki by'olina okukola wawe ogwira mu nsobi wawe bakusibira yabasomesanga oyo bidandisali
chairman naberayo wansi nga amanyi omulimu gwe tebagenda kutomeragana na vice we. Yes. Defense amanyi wakoma, owabakyala amanyi wakola ki wakoma n'owabavubuka nga amanyi wakoma. Buli omu akwata layini ye. Tekwaliko ne batandika okwongerako owabaveterani simanyi owabakadde. Tewakyali asomesa bantu abo buvunaanyizibwa bwabwe. Wakiri owabakadde. Kati abaana abali mu byalo eyo ababonaabona tunoonya ababazaala tugenda banoonya nga tutandikidde ku LC1. Chairman LC1 ffe twalina we twabeerera ku LC ng'owaabakyala oba ne fayiro yo mu ofiisi ey'abakyala erimu ensonga zo. Owaabavubuka nga naye alina oki ensonga z'abavubuka ne vice ne defense ne secretary. Chairman yabatuuzanga buli omu naawe ensonga ze nga wabawo olunaku lwammwe nga olukiiko lwammwe nga kuyitaayitamu ekyalo kiki ekiwakyalo wabula kutuula buzibu ki. Ne mulaizinga era nga chairman yawayo olunaku lwaga kati tugenda kutambula ngenda kutambula nawaabakyala n'omutambuza oddako naga ngenda kutambula na defense oddako naga ngenda kutambula na vice kulaba buzibu ki. Kakiro wabakadde tambula laga eros kye mukamawo naye mwenna abalabi ba Tonas Media diro wali wekaza akakiko kero singa kakutuuseko kubuuzaako bubuuza nga si musango nga base babuuzaako kulambula ku bantu baffe ng'ekereziya nga tebaagala za security ng'ekereziya bwetera okukola nga tebaagala za security akongo kalemezaamu nga tebaagala za security sitampu ekitabo naye nga bayiseemu buyisi kukubuuzaako nakulaba buzibu ki obuli mu bitundu byabwe. Owaaye mwami gundi nti wangi kiki nga mutukedde tubabuuzaako twagala kutegeera abantu batuuze baffe bali tewali batawaanya ebyo kubanga abaana betwogerako boogere ate bali mu bitundu naye mu bitundu gye bali be balina okuyamba abaana abo. Fe tujja kwogera nze nja kwasama kuba njasama naye nze sijja kutuuka kyadda mukaaga ne waffe Bugerere mpitamu buki buyisi ne vidiyo ekusookayo yemanyi owulidde naye gwe LC omukulembeze yalondebwa ekyebu Chembade magalize mbaze kibuyaga asudde Tonas Dry Cleaning ebujuko kyekyokudamu kyo bya dry cleaning services twaza engoye za buli kika emijoze uniform gomesi amasuuti n'engoye z'emikolo zonna tusangibwa bujuko Katete stage awo ku Kalongoti ku kkubo erida ekyebando leta engoye zo mu Tonas Dry Cleaning tukwaleze ku bbeeyi rayisi okumanya ebisingawo kuba ku noti 7 ana mu 2 ana munya insamvu mu mukaaga Tonas Dry kyojjane wesanganga omuntu eyandibadde akolera ekitundu kye yekyeyamaani ekinneewuunyisa oba ekinnuma olumu ne banneekokkola abakulembeze abalala mbooze mbalumba nnyo genda ku division oba kugombolola ku sub county bakansala abalondebwa kuliko eyaweebwa komiti eyo ey'abaana ne ku municipal bwatyo ne ku district bwatyo kati bakansala abo mubabuuze dule baali bazzeeyo okufuna ebizibu ebiri ku bitundu byabwe bikwata ku baana kwamu structure government byonna yabiteekawo era buli wamu ne wafunawo ayimiriddewo era bw'ayimirira okweyanjula ekyo post agikozesa nnyo nkwasaganya ensonga z'abaana ku division ku sub county nze w'abaana okitegeera naye mubuuze baana mayumba ameka agalina abaana nga bajjajja be babalina kwawe tuba tutandikira tijjajja oyo ajja kubulira abaana 7 bamama bawe bana bali bweru bagenda Saudi bamama abaana bali ebweru e Saudi sente baziweerezaani olwo munoonye kampani mwe baayitira mwogereko n'abaana abo sente zaabwe baani abazifuna lwaki abaana bali mu mbeera bweti
nze ngamba lwe tugenda okusobola okutereeza abaana ababonaabona bazadde bennyini balina okuteekebwako amaanyi. Ate bajjajja munnange abaana bano batuuka ne banga tebakyabasobola, abaana tebakyasobola okubagambako, abaana bakola bye baagala, abaana basiiba eyo, omwana asobola kuddamu ekigambo jjajja we n'ogamba nange takyalina maanyi yaboggolanga luli. Nze mboggola gye nalina nga ndi waabiri bwe mbadde mwasatu si gye mbadde nayo bwe ntuuse mwana ng'ekendeera kati muno mwataano wamma ndi mu mirembe gyange mundeke ndi mu myaka gya kapa ndya byange kunyumirwa kapa olutuuka erina emyaka gyayo ng'erya byayo kuwoomerwa tolina kyogigamba. Kati nkyereega bannongoosedde okwo libaŋŋana okuwoggana yadde enjegera. Kati onsekere bakwagala okuwoggana naye njegera nange neneewulira naye nga njogedde nnyo. Nze abaana ab'obuwala oba abantu mwenna mbagamba Sebatta yayimba ndeekolaana baatupikanga nti muzaale ekibi nnyo n'okubanga baafa abange mbadde wa beetikka mbakube wa jjajja eyampa bisamu ekyo. Jjajja bo baakula bamanyi nti ensi eyala bantu ensi ekulaba ki bantu abaalina empisa abaali balereddwa obulungi nga balambikiddwa. Olwaliro abaffe tebalina mpisa tebalereddwa bulungi tebalambikiddwa. Okiwulira? Nze mweyo embeera jjajjange Maada yaŋŋamba wammazaala waliwo jjajja munne yagamba kati ozaala kikaaniifa. Nazaala omwana yali agenda kukwata hydrocephalus yali ayakufuuka mugogo. Kati emula gwe bamala omukebera ne bansindika mu bakadde banga noonya abakadde gy'obulaga ne ŋŋenda ewaffe. Kati bajjajjange abo ne banyiga omwana wange oyo baamuvumbavumba era n'avaayo n'ayimirira n'atambula ayogera naye yali agenda kuba mugogo. Kati banjogerera kati ozaala kirolololo. Kati jjajja oyo Maada n'agamba mma bakulimba ye bambi yali teyazaala. Nze sizadde naye gwe zaala nze mmere yiino nnima weeri terina balya zaala onkole ki ompe. Nakomawo e Kampala n'amaanyi nenfuna embuto zange nenzaala. Ngenda okutugaga nti ensi eganyi kambatwale wa Maada nga ne Maada naye banaaza munaazi. N'ogamba kati ndikuzze. Naye nga bannange abaana bali mu bajjajja baabwe babonaabona. Ministry of Gender yeevunaanyizibwa. Jjajja yasinga okubonaabona n'okusinga abaana bano nga babonaabona. Abaana takyabasobola gw'oli eyo okyakala bukyakazi osiiba mwanjenwa ova mu kirabu ku kirabu mutulimba temunaba kuzaala muyina abaana nga 15 embuto 7 zavaamu oyina abaana 8. Waliwo ze tujjamu nga twagala era nawe yabeera mwana nalujjamu nali nalwanga simalaako nendujjamu ndoyeka kulunangira ate nze nzaalo 15 nze nkugambye if my body demands nengenda ekivaamu luba lubuto n'ebirwadde nyinza okusalawo mmira eddagala naye olubuto sirwagala. Naye okimanyi nti abakyala akugamba ina abaana 5 naye nga wanzaala 7 baliwo aboobala abalamu oba ne bennajjamu bona ne bayajjamu ate obala baki nga tebaliwo baba bafulumye yafa tebamubala yafa namuzaala n'afa nalujjamu luzaalo temuddamu kulimbalimba baana bannammwe naye wamma mulabi wa Tornaz Media abalookulembeze abalondebwa bamanye nga entebe ye kyegamba bakole. Abaana abatufuukidde ebizibu mbadde mbagamba abalabi baffe ba Tornaz Media lekerawo okulonza okukyamuukirira bayiro ndowooza eterezebwemu. LC Vice Chairman yavunaanyizibwa okumanya abaana abo balekeddwa batyo. Jjajja mukadde nakandi abaana boolina baani muwala wange yagenda sente azikuweereza ezirabirira abaana nedda simanyi yayitira mu kampuni ki. Vice
okwata olukalala olutwale wa CDO. CDO akwase komiti ey'abaana gye balonda. Banoonyereze kampani omwana gye yayitira boogereko n'omwana. Bamugamba abaana be walekera omukadde gw'otaweereza sente zo zirekera ani? Ani azirya? Ye abaana wabazaala mwani? Agenda okudda nga Kamoga Peter bwe baali bamma abaana be bamunoonyeza abaana babamukataddeku. Abatwale. Buno obuvunaanyizibwa bulabirira abaki? Baana bo. Abaana. Nze ngamba ekigenda okukola. Mbeere bulungi mweraba.